bagwira makuba malungi mulaba bagwira bagatambuliramu bawaganye nogayitamu kino tekisobola kukoma okujjako mwe banansi nga mbuddeyo okukomya eno embeera oyo mwatu ye Bobi Wine ali commission eyokubanga ate mwatu alabisa gavumenti y'omukulu jeno eyoweeritibwa bulwa Museveni eri abagenyi be abali mu NAM Summit wali e munyonyo eranga Bobi Wine bwati bwe yatandise navayo nagamba bannayuganda nabo buli omu akole ekyayinza okusobola okubanga balabisa omukulu jeno Museveni n'okubanga abateekawo embeera okulaga obutali bumativu bwabwe ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era ye naye yabasuubizza okuyitako mu kibuga Kampala olwo ate zidde okunywa naye nga security mu kibuga Kampala buli wamu ku roundabout ezisinga bajetolozaawo ku bizimbe ebisinga abamajje kwebali na kuzakedi kuzimolo buli owekyusiza waliwo n'enguudo ze basibye ng'enguudo eziri side zeri enakasero zo baziggaddewo nga mwatu olukungaana luno lugendera ddala mu maaso olwa NAM Summit naye ekyo tekigenda kulobera Bobi Wine kubayisa mu ggaali mu kibuga Kampala naye nga naye yavuddeyo n'asooka agamba bannayuganda nammwe mukole ogwammwe ProGen Media.